mu bugenderevu. Nze mbadde chief whip okumala emyaka etaano. Abaka ba parliament mbamanyi, nawandiikidde ba president abatwala ebibiina ebyembi kati ate owajja ma president. Ye president yennyini. Ate gwe nawandiikidde. Nga ndowooza nti ba president bananyambako ku babaka baabwe abatuswaza. Ne bawalekawo opposition ne bawagira owe NRM. Wakati mbadde n'abanuupu babiri, honorable Sewungu ne honorable Oshabe Nsamba. Naye kati kyemmanyi president waabwe olwokuba yafunye ebbaluwa. Nze ndowooza nti munda eyo bajja ku nsonga eyo kugyogerako. Kubanga kizibu wala nze bangali mbedde chief opposition whip ng'okaluubirirwa nnyo mbeera ng'abagenzi ku lutalo. Nakyo kibayita friendly fire. Yes. Niweesanga nga mwagenze kulwanyisa mulaba ali eri ng'ate omuntu bwe muli mu kibinja ekimu atakukuba amasasi ebigere. Omudumu agwolekeza gwe era olutalo bwe mutaweera luyinza ebbalema ne mutandika okulwanagana nabo. Naye njagala kulowooza nti abaana abavuddeyo nga honorable Sewungu kusooka mpanyi abantu ekitiibwa buli omu okwesalirawo. Kubasinzagana muntu kuwagira we NRM abeera gwasazeyo nanga abe NRM banoonyaamu akalulu. Bo kye baawukanyeeko abe NRM at least bagenzi mujja kuwagira naye mu kyama. Kye neewuunyiza ennyo akawungeezi kulwayo kwe kulaba Asumani basaalirwa ali haji. Ku muzindaalo nga tena muwandiikidde. Oba tanagifuna? Yangambye yagifunye. Kineewuunyisiza nnyo okumulaba pulezidenti wa jema. Ng'avudde akiikidde ekibiina kye naga atawagira opposition awagira we NRM. Era kineewuunyisiza nnyo okulaba honorable Sewungu Gonzaga owa NUP. Ne honorable Nsamba. Patrick owa NUP. Nga bagenda wagira NRM. Kineewuunyisiza. BBS Telefina, amaaso ku ggwanga. Honorable Ibrahim Ssemujunganda ayagala bwa speaker. Mbu yabadde yeewuunya aba opposition abawagira abatamuwagira. Honorable elect David Kabanda. Nkalu kuba speaker wa parliament bwe tukubye mutoki kaongezi ka leero. Ye gwagenda mu parliament y'11 y'11. Nange okusooka kansooke twali omukisa guno na muse abatulaba. Naddala bannaffe ab'e Kasambya abansindika mu paalamenti nti mbalamusizza nnyo abafiiriddwa nga kitalo. Mukama Katonda abagumye, abalwadde nammwe nsaba Mukama Katonda abasuuse. Nja kwagala nange okutegeeza abantu baffe ab'e Kasambya nti gavumenti ya NRM ya President Museveni nga bwe yatusuubiza okutukolera oluguudo lwaffe olwa Lusalira, Kasambya, Nkonge, Lumegere, Ntuusi, Mitima, mpaka Sembabule, olunaku olwokubiri twalina delegation gye nakulembera genda wa executive director wa UNRA omukyala Allen Kagina, yakulemberwa Meya Buwembo, tumusime Vincent Kisanja, mwami Nagenda, mkulu Mutabazi n'abakyala ne tauni kiraka we Kasambya nga yali mune mbaka owa Mubende Municipality omulonde Haji Bashir Lubega Sempa. Ensonga ezo tuzikuteka na bwala n'abantu bafabata naba kusasulwa e Kasambya Town Council namwe. Ensonga ezo twazitegeeza omukulu era zigenda kukolebwako. Yatusuubiza okutuwayo kilometers ez'enjawulo mu Kasambya Town Council era twagala okwebaza omukyalo oyo. Njagala okweyongera okutegeeza waliwo twafunye deputy RDC Mubende eyo onalebo Kiwanda. Naye tubadde n'omukyala RDC akyaliwo naye abadde mulivu ne deputy RDC ono avaluweero eyo yefudde na mpulira zibi. Avaluweero naye deputy RDC waffe owe Mubende yefudde na mpulira zibi mu kuyamba abantu okugobaganya abantu ku mataka. Waliwo ettaka eriri e Bubande eyo. Nja kusaba deputy RDC nti ensonga eyo eri mu kkooti. Siraba lwaki weekobaana n'omugagga Lutalo Bosa ate okunyigiriza abantu. Bantegeeza nti olunaku olw'eggulo baleese ente. Buli lwe baleeta ente mu kitundu ekyo ne zitandika okuyirya emmere y'abantu n'okutulugunya abalala. Obanga atwala abantu mu kukemebwa. Bwe ndaba ente nga zirya ennimiro yange. Mpalirizibwa okwetaasa mu ngeri yonna.
kakati tetwagala fenga bakulembeze kujja kusanga mbeera ya kuiwa musayi mu kitundu ekyo ngate eretedwa omubaka wa president. Nolwekyo nkulabula ne sekulabula nti ensonga eno gikwate bulungi n'obwegendereza nga mukama wo bwabadde agikutte, kubanga ensonga eno eri mu kkooti. Linda kkooti bwenaasalawo fenga abakulembeze tujja kuwa ekitiibwa ebinaaba bivudde mu kkooti. Kakati kuba speaker wa parliament waffe okusookera ddala olunaku lweggulo nagoberedde palamenti ye oluteeso olwabadde yeggulo. Ensonga eno yaleeteddwa nga matter of great importance oba ensonga ey'omuwendo. Yaleeteddwa omubaka James Kakooza nga yeewuunya engeri ababaka bali mu parliament gye bakuttemu ensonga y'okulonda speaker wa parliament. Era ezimu ku nsonga ze yawadde yanokoddeyo n'ababaka abapya abagenda okujja abatanda bakulayizibwa. Ndowooza ba onalebo Rutamaguzi ne speaker Rebecca Kadaga olunaku olweggulo bavu tuli ku mulamwa gwano ne baagala okuteeka mu rules za parliament erimu kuteeka erigenda kutukugira nammwe okuddamu okwogera ku parliament. Kubanga speaker Rebecca Kadaga yasabye rules committee ereete teeka erikugira omuntu yenna atali mbaka wa parliament, ne bw'obeera ggwe, ne bw'abeera eri ali ku Facebook, ne bw'abeera n'omushanda, bw'anaddamu okuwandiika ekintu kyonna ekikwata ku parliament ayitibwe mu rules committee. Yes. Gwe encha. Ekyo kikwata ku mubaka wa parliament. No. Kati woyagalidde okuyita oli atannaba kulayira. Kubanga nze ndi wano. Sina speaker. Ng'omuntu ali mu gazeti. Omuntu yekka gwenyiza okuwuliriza abeera clerk wa parliament. Omukyala Jenny Kibirige. Kubanga yajja okumpita bandayize nonde speaker. Naye mu kiseera kino sina speaker. Secondly, Article 94 ya Constitution egamba nti buli parliament enaayisanga rules zaayo. Kati bano baagala kuyisa rules ezina governing parliament ey'ekkumi n'emu. Bano tegeza bano. Bano aba parliament ey'ekkumi. Okay. Ne wana lebo chiwanda jali. Naye jali. Nti parliament ey'ekkumi kati eyise rules ezina governing parliament ey'ekkumi n'emu n'abantu ba bulijjo. Kwegamba parliament bagifudde. Kati nga wano bwe tuli mu kwogera ku parliament, enkeera batuyite mu rules committee, ne bwe tuba tetuli babaka ba parliament. Busuulwa bakuyite, olw'omushana bamuyite, nono bamuyite, n'omulala yenna. Kuba olw'omushana togenda kuddamu kukkirizibwa kwogera ku parliament okusinziira ku bino ebigenda okuleetebwa mu rules committee. N'olwekyo, ne guno gwe tuli mu kukola wano. Parliament eriwo eringa egamba nti no musango. Nalabye Honorable Kakooza agamba nti n'ababaka batannaba kulondebwa kulayira beetabye mu kaweefube ono, bali mu kukola nkiiko. Enkiiko tuzikola n'ani? Enkiiko tuzikola n'abeesimbyewo be bali mu tunoonya. Olredi nabo bali mu kukola musango. Eggulo nayagadde nnyo Honorable Ssemujjunganda. Yaraisinze a procedural matter ku floor ya parliament. It was not in order speaker wa parliament okukubiriza olukiiko nga lwogera ku candidate chaye nga ate akyali mu tennis parliament. It was not in order. Yogesi yakirese kabula county yakirese. You don't entertain it. Onagami speaker kurulingirawo. Out of order. Out of order. You are toli ku order. Eyensonga tetuinza jitesako kati era nankabira boyavude yokogera ku bintu bya seke namugamba she is out of order na entertaining a discussion indala ngera abantu bayimukane bagamba aya mtimu Kadaga gwenga speaker wa parliament eyekumi oli muku nenya abantu abali mukutakinga sides mu aba parliament eyekumi nemu nayo rede nawe wamaze doku declare yalinga interests zo ngabo ogenda okwesimbawo. Nacho chiri ringo.
yenga ye